nange nkusabira ekisa kya Mukama kikwetoolole nga bwetoola nange nkusabira ekisa kya Mukama kikwetoolole n'abalayika ba Mukama bakwetoolole amaanyi ga Mukama gakwetoolole obungi bwa Mukama bukwetoolole kwetoolole obuwanguzi bukwetoolole obuwanguzi bwa Mukama bukwetoolole obuwanguzi bwa Mukama bukwetoolole wetwoole ng'olangirira Bayibuli egamba omwana w'okulangirira olulangirira ng'ekigambo nakyo kinangasemanga Bayibuli egamba nti omwana w'okutulangirira kubanga olulangirira ng'ekigambo nakyo kinangasemanga toddamu kusuubizibwa ne bitatuukirira toddamu kusuubizibwa ne bitatuukirira mu linnya erya Yesu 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 ebisuubizo byo byonna byaggwe tambula ng'osuka ebisuubizo byo byonna byaggwe tambula ng'osuka ebisuubizo byo byonna byaggwe abeetoola abamu mulabika musige bannammwe kigambye okuyimirira wamu njagala ekisa kya Mukama kikwetoolole abamu musobola okuyita sayizi abalamu bayita sayizi eyo tewali tteeka lya kuyita ludamu wetoola ekitundu kya Mukama kino ekitundu kino nga tetunaba kujja wano waliwo omubulizi w'enjiri Reinhard Bonnke waba wenyini yateeka ekitundu kinaalangirira nti ettaka lino litwalire ekkanisa ya Kristo ey'amazima naffe tetwalina gwe tutadde ate bwe wali ekitundu kiri omusajja we yateeka manto waliwo ekisa waliwo ekisa waliwo ekisa waliwo ekisa waliwo ekisa waliwo ekisa bw'otuukaga w'ekitundu kitambula tobeera wetolole mashazimba yameka otuukaga w'ekitundu kitambula wetolole abaana ba Isirayiri baawulira ekigambo kino kyeyogera Katonda ng'abagambye okwetolole ebika emirundi 7 yabagamba okwetolole ebika emirundi 7 wetolole emirundi nange tesimanyi muwendo tetubeerangako ne saavisi bweti akasanga wetolodde ekitundu kino emabega ne maaso emirundi egiwera akola ebikulu Mukama akola ebikulu abakadde b'ekkanisa mukoze bulungi entebe muzisse kugenda muzijjawo buli okulambula wetolole ekitundu kino sinsonga okiyise kukoola ku byo wetolole waliwo Mukama kyali mukola waliwo ebisenge ebigwa abantu waliwo ebisenge ebigwa abantu waliwo ebisenge ebigwa waliwo ebisenge ebigwa bakate mu kwetooloola tebwabeeragayo saavisi bweti tebangayo kyetoolole kyetoolole wetoolole wetoolole ebisenge byakwata sente z'obigwe ebisenge byakwata sente z'obigwe mukoze bulungi abantu bonna mwetoololera eno abalala mwetoololera eno mukoze bulungi direction siyezo tetukwata direction emu abalala musobola okuba nga mukiyita eri abalala bakiyita eri alemema woyita kyuka mukyusi wetoole engodde eri wetoole nga mulangirira ng'abaana ba Isirayiri bwe beetoolola Yeriko ng'abaana ba Isirayiri bwe beetoolola Yeriko wetoola ekituuti ng'ensonga z'ozogera wetoola ekituuti kino ng'ensonga z'ozogera Mukama wetoolole tewali kkubo ligenda kuddamu kugalwa waliwo bye tutasobola naffe kyetusobola kiri kimu kwetoola nga wetwogera erinnya lya Mukama abalabe bo tobasobola naye Mukama basobola wetoolole nsaba Katonda akwetoolooza ekisa nga bwe wetoolola yeekaalu nga bwe wetoolola ekitundu kino nsaba Mukama akwetoolooze ekisa
akwetoloza ekisa Mukama, akwetoloza ekisa, akwetoloza ekisa Taata, akwetoloza ekisa, akwetoloza ekisa kye, akwetoloza ekisa, akwetoloza ekisa Mukama, akwetoloza ekisa, akwetoloza ekisa kye Mukama, akwetoloza ekisa, akwetoloza obujulizi, akwetoloza obuwanguzi, akwetoloza amafuta, akwetoloza amaanyi, akwetoloza ekisa, akwetoloza amafuta, akwetoloza amaanyi, eyetweleza n'okutuukira ddala gye kikoma, osobola okutuukira ddala ku kisenge, akwetoloza ekisa Mukama, akwetoloza ekisa, eyetolola amalirayo ddala, eyetolola amalirayo ddala tuuka eno, eyetolola amalirayo ddala tuuka eno, ndieno ku kisenge n'ekyeno, eyetolola amalirayo ddala, malirayo ddala Mukama eyetolola jangu eno, jangu eno wetolola ebbanga eno, eyetolola amalirayo ddala, Katonda agaziya amakubo, eyetolola amalirayo ddala, Katonda agaziya amakubo, eyetolola amalirayo ddala, Katonda agaziya amakubo, mugambe Mukama amakubo gange gagaziwe, wetolola etwenyira bwenyirire, naye wetolola engagaziwa, tetwenyirira wamu wetolola engagaziwa Mukama ekireeta akagazi, wetolola engomalayo, n'abayiteerera nabo malayo eri, abayiteemu wetolola engomalayo, wetolola engomalayo, ekisa kya Mukama kikwetolole, ekisa kya Mukama kikwetolole, abaana ba Isirayiri Mukama yabagamba beetolole eriko, bagyetolola emirundi 7, ebisenge bya Yeriko byagwa, nawe mukwetoola waliwo ebigwa, koweterawo kyemagero malirayo ddala, nawe olambula ebigere tambulambule balayo, malayo lambirira, lambira mu linnya lya Mukama waffe Yesu, lambira mu linnya lya Mukama waffe Yesu, obugazi bw'ensero bugulewo ekigi, wetolole ng'olambira enzigi ezigule, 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 abeesibidde awo mwetabuke mu gyeno, wetolole buli yeetolola malayo eno, yeetolola malayo eno, wetolole engomalayo, enzigi ezigule ensonda zonna, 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 ebibyo byonna ebyalemera ebuvanjuba bisigeyo, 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 ebibyo byonna ebyalemera ebuvanjuba bisigeyo. Saba Katonda olwaleero nga bw'otamusabangako, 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 abali ku Solo FM, abali ku Solo TV,